eyeteekateeka okufuna olubuto gano gago. Are you trying to get pregnant? Would you like to know what you should do if you are planning on getting pregnant? In this video, we are going to talk about what you need to do if you are preparing to get pregnant. Obango badde oligezaako okubanga ofuna olubuto, then mu video eno tugenda kwogera ku biki byolina okubanga okola. Step number 1. If you are planning on getting pregnant, it is very, very important for you to actually attend the antenatal clinic, to attend the preconception clinic, so that you get the best advice on what steps need to be taken. Olina okubanga ogenda mu ddwaliro n'oyogeramuko ne musawo ku biki by'oli okuplaninga, then omusawo n'abanga akuwako advice. What the doctor is going to advise you on doing is that the doctor will actually talk about you doing some routine tests. These tests include a test for infections, or testing for all infections including syphilis, and then also urine tract infections, and lastly a pelvic ultrasound scan. When you do these tests, it is very, very important because you'll be able to identify any abnormalities or any issues which could cause problems during the time when you are pregnant. Obanga obadde ogenze mu ddwaliro, dokita wo ajja kuba alaba nti okubaako ne tests z'okola. Tests zino oba okwekebejja kuno asobola okubanga akebera okulaba oba olinamuko ku kabotongo, oba olinamuko ku infections, maybe wandibanga olinamuko ne ku bizimba mu system yo ey'obukyala. So kirungi nnyo okubanga osooka n'oyogeramuko ne dokita wo oba omusawo wo, n'abanga akubuulira biki by'olina okubanga okola. What are you supposed to do when you are planning on getting pregnant? Eyeteekateeka okufuna olubuto, biki by'olina okubanga okola. We are moving on. If you have done all the tests and then you have talked with your doctor and they have advised you maybe on what you need to take, for example, folic acid supplementations or supplements of folic acid, and also zinc and magnesium supplements. These will actually optimize your body so that when you are for pregnancy or when you are with your partner, then the chances of getting pregnant will be increased. Doctor wo ajja kuba akubuulira biki ebirala by'osobola okubanga okozesa. For example, empeke eza folic nnungi nnyo okuba ziyambako okulaba nga zitegeka omubiri gwo, zitegeka amagi go oba system yo ey'obukyala, nobanga woba ofunye olubuto luba lugenda kubanga luggumiramuko paka o luggumiramu mu system yo paka ku myezi 9. Eyeteekateeka okufuna olubuto biki by'olina okukola. If you are trying to get pregnant, then this video is for you. You simply have to follow these tips and you put in prayers. By the grace of God, you can get pregnant. Gerard Massa, the health educator, is the name of the channel, and on this channel we do create awareness about fertility and reproductive health. We've said that if you are trying to get pregnant, you should talk to your doctor, who will advise you on some tests to be done. For example, the RPR test for syphilis, the urine analysis test, and then also it is very important to know your blood group, because there are issues of blood group incompatibilities. Your blood may not be compatible with that of your partner. It's very good to recognize this or to identify this before you get pregnant, to avoid issues or to avoid cases of complications. For example, the neonatal or the rhesus factor issue, the rhesus factor disease. Tugambye nti obanga obadde ogezaako okufuna olubuto, waliwo test ey'okwekebejja blood group yo okulaba oliyimiridde otya, then so that oleme kubanga ate ofuna ekirwadde kye bayita rhesus disease ekiva ku kuba nti omusaayi gwo n'ogwa bbaawo guba tegukwatagana. And then also it is very important to do some tests, for example the HIV test, and then also the sickling test or the sickle cell tests.
sickle cell testing. This is very important for you to know whether you are a carrier or you are actually at a high risk of getting sickle cell. When you do the HIV test, it's also very important because you will know before embarking on pregnancy. Gerard Massa, the health educator, is the name of the channel. Remember to ask me your questions down below in the comments, and if you would like to talk with me on my WhatsApp, you can kindly go on my WhatsApp. The number is just below this video. You will be able to connect with me and then we shall talk more. Have yourself a fantastic and healthy day, and in today's video we've talked about the few tips you need to follow if you are trying to get pregnant or if you plan on getting pregnant. Eyeteekateeka okufuna olubuto togedde ku bintu bingi nnyo. Ebiremesa abakyala okufuna olubuto. Biki ebiremesa abakyala okufuna olubuto? Mu video yaffe ya leero tugenda kwogera ku biki ebiremesa omukyala okufuna olubuto. Gerard Massa, the health educator, is the name of the channel. Era bw'obanga obadde olina ebibuuzo byonna genda wansi mu comments eza video eno obeere ng'obuuza ebibuuzo byo, nja kuba mbiddamu. Biki ebiremesa abakyala okufuna olubuto bye tugenda okubanga twogerako. Omukyala okubanga afuna olubuto alina okubanga alina system ye ngeri very okay. Alina okubanga amagige tegaliko buzibu. Ensekeze zino okubanga sindwadde n'inabaana ye erina okubanga namu bulungi. Kakati we tuba tuli kwogera ku biki ebiremesa abakyala okufuna olubuto, bingi nnyo, naye ate tugenda kwogera ku ebiri very common oba ebisangibwa bulijjo obisobola okubanga biviirako abakyala okubanga bafuna olubuto. Tugambye nti sisitimu y'omukyala ey'okuzaala eriko n'abaana, eriko enseke bbiri ze tuyita fallopian tubes, n'abaana mu luzungu tugiyita uterus, and then eriko n'amagi abiri ge tuyita the ovaries. Ekirwadde kyonna ekikosa ekimu ku bino bye twogeddeko kigenda kuviirako omukyala okufuna obuzibu mu kufuna olubuto oba okulemererwa okufuna olubuto. Abakyala bonna abafuna amangu embuto ng'abadde ne bbaawe, normally amagi ge galina okubanga gakola bulungi, amagi galina okubanga gakola bulungi. Mu luzungu tukiyita the ovaries should be functioning normally, and then enseke zirina okubanga tezizibye, zirina okubanga nzigule bulungi. Mu luzungu tukiyita open fallopian tubes, or the fallopian tubes should be patent. Tugambye nti enseke zo zirina okubanga nzigule. Singa enseke ziba nzigale, enseke we ziba nga zaaziba lwakuba nti maybe oze odingana ofuna kye tuyita repeated UTI infections, oba mu Luganda oze ofuna infections eza buli kiseera. Ofunye infections, ofuisiza awantu awakyafu, ofunye infections, odduse mu ddwaliro bakuwaddeyo obuweeka obw'ennaku 2 ennaku 3, and then from there ogamba nti kati owonye, baawo tomujjanjabisiza, then ogenda okubanga ostandinga risk ey'okubanga ate oddamu ofuna infections zino. Zimanyi okugenda ne zireetera okuba nti amazzi gajjula mu kitundu kye tuyita pouch of Douglas oba POD. Oba okoze scan, dokita wo aba agenda akulaga kino ekitundu kye tuyita pouch of Douglas. Kati amazzi we gajjula mu ekyo ekitundu, g'amazima gennyini gaba galeetera okubanga ogenda kufuna obuzibu mu kufuna olubuto. Biki ebiremesa omukyala okufuna olubuto ye topiki yaffe ya leero, era tugambye nti singa omukyala abeera n'obuzibu ku magi aba agenda kufuna obuzibu okufuna olubuto. Singa omukyala aba n'enseke ng'enseke zaaziba nga zirimu ebizimba, zirimu ebinyamanyama, mu luzungu tubiyita adhesions, oba nga alimu kye tuyita scar tissue, oba enseke zo bwe ziba nga zirimu enkovu, then ogenda kufuna obuzibu okufuna olubuto. Osobola okufuna olubuto naye jjukira eggi lino eribadde fertilized, eggi ery'omukyala erimaze okusinkana amazzi ag'omusajja ne liba nga liwakisiddwa, oba mu luzungu tukiyita fertilized, oba fertilization eba emaze okutekinga place. Eggi lino lirina okutambula olugendo mu luseke okulaba nga liddayo mu nabaana lyekwateko ku nabaana. We lyekwata bwe luti ku nabaana ligenda kutandika okukula. Tugambye nti eggi okwekwata ku nabaana mu luzungu tukiyita
implantation. So ejiwe liba limaze okwekwata ku nabaana naye ate nosanga nga nabaana already erimu amazzi amakyafu, mu luzungu tukiyita endometritis. Okoze scan bakugambye nti olina ekirwadde kya endometritis. Kituufu egi liba lisobola okuba nga ligenda mu maaso ne likula naye liba terinaweza weeks 2 ne liba nga ate litendewalirwa, oba omwana olubuto olukyali oluto luba lutendewalirwa, ogenda okulaba nga lufuluma looka, oli mu kinaabiro oyimiridde, ogenda okulaba ekitole nga kivaayo nga kigwa wansi. Ki ekiviiriddeko embeera eyo? Ebiseera ebisinga oba wagenda okufuna olubuto naye ng'ate nabaana yali ndwadde, maybe tewakola test. So gwe omukyala ali eyo agezaako okulaba nga oyagala okufuna olubuto, kyangu nnyo okuba nti ogenda kufuna olubuto, okay? Naye singa obanga mugezezaako nebbaawo, akaseera kabadde kawanvu, mumaze omwaka mulamba mugezaako okufuna olubuto naye nga biganye, then temwetulako, mugezeeko okulaba nga mwogera n'abakugu abali betuyita ba fertility experts, n'oba tozze wange osobola okufuna omusawo yenna yina omukugu n'abanga akunnyonnyola biki ebiviiriddeko okuba nga tofuna lubuto. Oba ng'oli wano mu Kampala, ng'oli mu bitundu byaffe ebino ebyekasangati, osobola okujja ne tutula wansi ne twogera ku biki ebikulemeseza okufuna olubuto. Sometimes oyinza okwesanga nga tewandyetaaze kupapa kugenda ku mpeke ez'amaanyi, okugenda ku procedures ez'ebbeeyi ennyo, nga kyandibadde kirungi n'osooka n'olaba omukugu n'asooka n'akuvunulira kye tuyita interpretation, n'asooka n'akupinpointing oba n'akulaga nti obuzibu bwo obukulemeseza okufuna olubuto buli wano, oba buli mu luseke, oba buli ku hormones, oba buli ku diet. Oyinza okuba nga ebintu by'olya, for example processed foods, olya nnyo emigaati mingi, onywanya amata mangi ganagali packed, naye ng'ate ogezaako okuba nga ofuna olubuto. Ebiseera ebisinga ebintu ebyo by'olya nayo bisobola okulemesa okufuna olubuto. Kulwaki? Biraisinga kye tuyita yo estrogen levels, oba bisitula hormone gye tuyita estrogen nebanga ebeera waggulu nnyo, and then of course ogenda okulaba nga okufuna olubuto biba bizibu, okay? So jukira ngambye nti osobola okufuna olubuto naye singa obanga ogezezaako akaseera kaweze, omwaka ogumu guweze, emyaka 2 giweze naye nga bikyaganye, mukwano togwamu maanyi, tutandika kweteekako bugumba n'otandika okugamba nti kati tokyazaala. Nedda, osobola okuzaala. Bangi betulabye myaka 16 bali wamu naye omukama n'abasimulula nga bogedde n'abakugu ne babanga bafuna embuto ne bazaala bulungi, abamu ne bazaala n'abalongo tubamanyi. So oba nga olina ebibuuzo byonna oyagala kuneebuuzaako, contactinga ku WhatsApp yange eri wansi awo, enamba ya WhatsApp twogere ebisingako.